katuma banda bila mu mulamu yabasobola okufuura kimu kindi banze jasi ndi musomi wa bilange bitali bya musaala eyo talanta naje nagifuna nasobola okuyimirira mu bantu I'm going to go to the house. I'm going to go to the TV. Abantu babwe natani ko kwekola mu muri munganze bwesi subira ganti nakukola bwenti nenda bali bajitutte bali banda abuna katinga bibanda basibo kiri kati atenchi se kiri se ko kusinga we nakuimbere nkubira omulanga abantu begombe bali mekutwala kubera anti bali na enugu bali no butayagaliza wabula begombe nabo nti kino kye tukoze kirungi kubanga nabo mu kitundu bwembere obulungi nabo baba mulungi nyato bwembere obubi fenanga tuli bubi fena tuba tufanana embera era mu kitundu mba amata asukulumye kirungi nnyo ekyo kiwa abantu embeera okulabika nti n'abaana bato b'enkombe kino abadde batakisuubira mu makulu togaya mulimu togaya kizinze togaya mulimu teri mulimu mubi n'omuyimba n'omuyimbi weyagamba waliwo abagamba bamaze kundaga mulimu n'abamanya nti kati wali bantembe wabula abantembe ta be bandabye ku gundi nga ndi ku mirango ne bagamba omusee yasobola tewaliwo bantembe ta balanti ate wali andi mabega wabula muna abantu bandi mabega bonna bandi mabega tolina ndoza byabufuzi nze ndi mulonzi sawa yona zisina yo ndoza yona byabufuzi era ne kino tekijjidde mu byabufuzi kino kijjidde mu kuyamba si tuli omuzee atituke serebu abeere serebu naye nga wa mulembe so si mu byanabufuzi.